Abalimi bebikajjo e Masindi bali mu kulaajana olw'ekkolero ly'ebikajjo erya Kinyala Sugar okubasuubiza okulima ebikajjo ku myezi 18 ate ne batayibagulaako. Abalimi bano Muhoima ne Masindi be baalaajanye olw'okuba nti singa ekkolero teribagulaako bikajjo bino ekiddirya kuba kubyokya. Okuba ssente zinyaniiraga kutungamu kiziruggiremu oli nyaniiramu getani 4,000 baati ne 4,000 tizijja kulugamuza. Hakubeko ejo byankambirole kurunga ebikajjo byona bizye biri bikoto ninhiramo kintu kyamani kyomugaso nyaniramu gabunisa nogura moita kalinda musabiti bidyezise yikaze ebikajjo isoba mu 15 zizayokebwa ku byalo omuli kiri abutunzi ne kitongole ngabiri mu gombolola ye kyabagambira mu district ye Hoima gatako ne kabalye mu Masindi tokanga bagamba nti kampuni ya Kinyala yo yesulire gwa nagamba kugula ebikajjo nokuba wa kusente. Okusinzira ku biryetega Robert omulimi w'ebikajjo agamba nti bakola endagaano ne kampuni ya sukari ya Kinyala okutema ebikajjo byabwe ku myezi 18 kyokka kati nga ebikajjo biri mu myezi 23 tebinnaba kutemwa nga kino kye kiviiriddeko ab'emitima emibi okubyokya. Babitemera emezi 16 18 yonka ebikajjo bigenzere mpaka mu myezi 30. Hati norora omuli kinyine kinkuyamu nibyondolera ayongedde konti yewola n'ensimbi okuva mu banka kwakati ez'okuzzaayo tazirabako obundi osanga nindya loan eloni nejja n'ekimuleitinga nosanga esente zona zimbere kimu sente nibambangira kimukuna abaana bakumbanja buli kimu kikumbanja hati nimbawo ninsoboro. Yesentebe wa eroseyo kutane Masindi Cosmas bya Ruhanga asabye wakiri waberewo okutonda wa makolera amalala aga sukali agayinza okuguminkiriza ku banga eddeneko. Ono era avumiridde ne kampuni ya sukali ya Kinyala obutafaayo ate nga baludde nga bamenya endagaano gye bakola n'abalimi nga kino kireetedde abalimi enjala ani amuwadde akatebe n'obutaba na nsimbi za kukozesa olw'essuubi lyonna okuba nti libadde mu bikajjo. Bikajjo mungi nnyo wano mu Masindi kino kiva ku bantu abalimi kizako kweteekateekera season ejja n'abalala abalina omuze gw'okwokya trash ebikajjo after harvesting naye kati tugenze okulaba ati kati hectares zituuka mu ngalukaaga zonna ziyidde naye Kinyala egezaako okutwala bino ebikajjo ebiyidde naye kitukosa nnyo ffe ng'abalimi. Twagenda Kinyala ne twogeramu nabo ne tubabuuza lwaki ebikajjo biriddewo nnyo kubanga kati emyezi mingi nnyo ne batugamba kino kivudde ku kirwadde kino ekya COVID n'ekirala pulogulaamu yaabwe ey'okugaziya ya ekyoma eruddewo nnyo naye kati etandise naye ffe ne tulaba ekyo tekimala. Ssentebe era asabye gavumenti nayo wekiba kisoboka yebeeteekawo amakolero amalala mu bitundu bya Bunyoro kubanga eri abalimi bangi. Wadde Kinyala teyagala naye tulabye nti ebikajjo bikyali bingi nnyo kye tukoze kati kwe kugenda mu maaso ne twogera ne ministry ya agriculture ne trade ne finance kati batwadde omukisa okutwala bino ebikajjo ebingi b'Ekinyala etasobola okutwala okubitwala eri ateaka nga b'ebusoga bwe bakola. Arafat Musoke, David Isingoma, STV, Select EY'ENJAWULO.